Alaba mwenna mikwano gyaffe baganda baffe aba media abawagizi ba sponsor mwenna Safe Border, Coca-Cola Club, Fenon, Bukedde. Yes, we thank you again for loving our family n'okwagala ennyo Ugandan music industry n'okusigala nga mugiteekamu akasente nga mutukkiririzaamu. Eggwanga lyonna nga bwe muwulira nti concert bagiyita Gwanga Mujje, tubakoowoola nga baganda nga muganda wa Dr. Jose Chameleon, omuyimbi empologoma ya Africa, atu-inspiring nze, atuyigiriza kye tukola, akyusizza endongo eno. We owe him our support. So everybody come February 10th, tubakowola mwenna Gwanga Mujje, tuyise Gwanga Damba bannange. This is Dr. Jose Chameleon, sauti ya Simba, sauti ya Dabu, atakoga, atagenda, atatya mpalana. Bannange tubayita tuyimirirenge Gwanga, tubeewo for God and my country and the legend. Thank you. Bampita Weasel Manizo, mujja kunsonyiwa ndi mu vacation ya senior obafo. Ba student teacher mujja kungwako kanyimirire namu. Njagala okweyanza muganange Jose Chameleon nga sineyanza Biggie, sineyanza omuntu yenna kuba without Chameleon singa siriwo wano. Without Chameleon singa tukyali mu komatitata zemapela nga tetubimanyi naye nga engeri big events bagamye mbu ekivulu ky'abakyala ate nga nkolagana ne Galaxy FM zina mpozi bagiyita ne tibi gikonkone awo bambi mbaniriza ngenda kuyimba nemaleyo nzirike nozirika era bambi mujje banji mudangayo Tuwakana Weasel. We are now on behalf of 100.2 Galaxy FM and our new baby Jikonkone, and of course for 102% Ugandan music, to supporting Ugandan talent, Ugandan artists everywhere that we go, and of course for our singer mu social medias tugenda covering Gwanga Mujje okuva ku grassroots paka ku event mwino making sure mu staying locked into 100.2 Galaxy FM and of course your show again okubanga eggalawo guno omwaka however much twakagutandika. So I'm happy that we're working with our fellow media houses, Bukedde, Namweba, all media houses abaliwo, and of course Biggie, thank you very much for trusting us. We are #1 Ugandan radio station in Kampala and 100% Ugandan music. Eranze official DJ wa Gwanga Mujje, no doubt. DJ Nimrod Mayanja. Ffe nga Bukedde tumwenyumirizaamu bwenyumiriza. Njagala kubabbirako nti Besigye bwe yali ow'amaanyi ennyo bamujjukira mu biseera byawoko tuwaaka nga Besigye w'amaanyi ng'okuba front page ya Besigye ku Bukedde eremu okutunda naye ate okuba Chameleon atunda emirundi 5 okusinga Besigye. Ye musajja gwe tuliko olunaku olwaleero tambudde ne Chameleon. Bukedde ebbanga zaffe zikujjako Chameleon n'aziwangula ne tuzimugobamu. Olunaku olwaleero ffenna tukimanyi mu ggwanga Uganda nti Bukedde famma Bukedde opapula tetukola obi kugamba nti Kirimaanyi na Kirimaanyi leka tubayite ffenna tugende Gwanga Mujje. Gwe kyali waffe atulaba ku Bukedde TV atuwuliza ku Bukedde famma omusomi waffe tukutegeeza nti program ya Dr. Jose Chameleon tugenda kuba tugikutegeeza nga bw'ozoobiraba bwe twabitandika edda sinakindi tugenda kuba tukuwa tickets ezikutwala Chameleon yonna gyagenda okuba nga abeera. Bakama bantumye ne baŋŋamba Dr. Jose Chameleon ku Bukedde oli mwana ne baŋŋamba tebasobola kuvaamu buli kimu kyonna nga bwe bakikola okuyita abantu show era genda okukola buli kimu kyoyagala ne byotayagala bagamba nti bisobola okukola bwe biti byonna bagenda kuba bakola batya babikola. Dr. Jose Chameleon
desi wano okuva ku Bukedde kweyama na kwongera kuwaayo bweyamu ba Bukedde. My name is Gala. I'm the brand manager of Club Pilsner. I would like Joseph himself and also the rest of the partners that we have here, big events, for coming to us and giving us the opportunity to be able to partner to make sure this event is as historic as it is, and the other partners as well that are here, Fenon and the like. I would like to say, by now you all know that Club Pilsner is a brand that is really about music, and that tried as much as possible to be able to support the Ugandan music industry. And we've basically been partnering with different entertainment companies, with different artists, to make sure that we continue to bring the club music experience to you all. And as far as talking concerts is concerned, this event, Gwanga Mujje, on the 10th of Feb, this is not any ordinary concert. Let's be very clear about that. This is going to be a historic event. So if you haven't gotten your tickets already, I'll suggest you rush immediately after this, grab your tickets and make sure that you do not miss this event, because you're going to have the best of the best, Jose Chameleon. There'll be a variety of support artists who will also be there to be able to grace the event. And of course, Club Pilsner is going to make sure that you have the best in the land to be able to quench your thirst. So make sure that while you enjoy Gwanga Mujje concert on the 10th, please do it with the Club Pilsner. That's really all we ask. Thank you. Thank you so much, Obugalo Bwamanyi of Club Pilsner. Supporting the Ugandan music all the way through. Ate sewo wa club